satu bade batu gamba nti okuchusa abantu abali mu byo bulimi bya subsistence abatafuna sente okuva ku nkaga munana bakeko wansi netu kirabye nti bachi ali ku nkaga munana kitegeza tebali na sente zebongeramu naye tulabye nga bongedde ku nsimbi ze byo bulimi tulabye nga batu gamba nti ekyuma ekikola ebiji factory ekola ebijimusa egenda kutandika wabo tunulye takalika DA kati wetagamu okwongeramu ebijimusa kakati n'ekirala abantu babadde beemulugunya nnyo kubanze ndi kakiiko ka byabulamu nga bagamba tugenda mu malwaliro eddagala teririiyo naye bwe ndabye ku bajeti ndabye nga minisitule y'ebyobulamu bagyongedde ssente ate ekitongole ekyo ekituwa eddagala ekye NMS nga bakyongeddemu eddagala so nsuubira nti mu malwaliro kuno tujja kusangayoko eddagala nga lino waliwo ebintu ebimu bye mbadde nsuubira okwogerwako nga standard gauge lerwe yabulirawa ebyonna tebyogeddwako waliwo kye baatugamba tulina tujja kuba tutuuse ku middle income status by 2020 emyezi 2020 gubulako emyezi mukaaga tulina kye bakyogeddeko ebintu bino biri awo biri bisesa at the same time mujjukire ndi ebyagambye ba $800 per capita income average income ebyonna tebiriiyo ireyo omwaka guno ebadde nungi compared embalirira y'emyaka egiwedde kubanga sekita za gavumenti ezisinga obungi ezirimu amakulu bw'otunulira bulungi bwongezezzaamuko ku ki ku ssente bw'otunulira sekita nga ya education n'ey'obulimi eya agriculture mu mwaka gw'ensimbi guno abagyongezezzaamu ki essente ate bw'otunulira agriculture ye backbone ya uganda so kitegeeza nti abantu bajja kuba in position okwekulakulanya bave mu kulima obuntu obutinitini bagendeko nabo mu commercial farming. Abu baba.